Gavumenti ngeita minisee vya vula mwe malirize ntekateka ya yo kugema abana polio mwengele ya chikungo kugema kuna kwata nse kuruwa mkagura sabiti ya wede. Monteka teke na basawa wakuguwa wagema wadi wafanju kunju. Ngabagenda wagema abana bali wansuwe miaka etano idanga uliguwa damo leo kugema. Ngabamu lambo lugalo okuwa loku damo kugemebwa. Namayumba sub county na yo esobode okugema abana okuyita percentage ye 10 chokategeza nti wadoge makomekereze dua ngabe kyalambikidwa government mu district ye wakiso babongedde nakulumu olwencha ebita akoze bulungi no lwensonga eyo olwokuba nti twagala abana baffe bonna babenga bagemebwa mwana mu wakiso district ukulembeze wa Wakiso District ofisi ya byobulamu, ofisi ya RDC, ofisi ya Chief Administrative Officer basa zewo okugema abana kweyongere yo olunaku olwenkya. Omutasi wa Faisa ekombi alebye njawulo okugema gye kubadde nga kuno kubadde kwekya na jemba kasenge je senge ne kimanya wabula nkukyalona jemba ne kimanya abazadde ombadde nabo obukiiko bw'ebyalo baale tebaagala kugemesa abaana baabwe. Tomuleeta tetumuwona okwata mumaani. Dr. Mkisa kubiriza abazadde okujjumbira ng'okugemesa abaana nga waliwo omukisa oguleteddwa kubanga eddagala limala kwekebejjebwa. Mirundi emingi tewabeerawo nti waliwo overdose ya vaccine wabula omwana aba aweebwa chance okulabika nti asobola okulwanyisa obulwadde bonna ebimu. William Mutyaba yakusakidde eggulire eno ku Lwabukedde TV.